Kyaddaaki government ye Rwanda mazze n'ewaayo omulambo gwa Munnauganda Justice Kabagambe eyattibwa amagye ge Rwanda. Wabula ate, President w'ekibiina kya National Unity Platform oba kiyite no probat Kyagulanyi Ssentamu agambye nti ettemu ly'ebijambiya erigenda mu maaso mu bitundu by'e Masaka kabonero kalaga ekintu ekikyamu ennyo. Poliisi ekutte abantu 15 abateeberezebwa okuba nga be babadde bakola ekintu kino eky'okutemula abantu mu kibuga ky'e Masaka. Abadde omubaka wa President mu kibuga ky'e Masaka RDC Fred Bamwine akyusiddwa n'asindikibwa mu disitulikiti y'e Nakaseke. Mbaniriza ku Ugandan Chosen TV mikwano gyange ogamba otya gwenye yeekuumira wano. Gyebaleko gyetuusizzaako engalo olunaku olwaleero. Nnyongera okubajjukiza nti obulwadde bwa COVID-19 bwa ddala ate era butira ddala. So nkukubiriza okunanga mu ngalo buli kaseera n'okwambalanga masiki yo buli lunaku. Naba mu ngalo every time mubeere awaka ate temwerabyo keepinga social distance tulabikenga nga tulwanyisa obulwadde buno bwa COVID-19. Nga sinatandika, kansoko okubebaza abasubscribe abafeewo n'abalungi wano ku Ugandan Chosen TV, wabula gwe atanaba kuba ng'osubscribinga mukwano gwange, genda mu maaso olabike ng'osubscribinga munnange, ate teweerabira turning on the notification bell olabike nga ofuna video zaffe zonna. Kantandikeyo ne Fred Bamwine, abadde omubaka wa President mu kibuga ky'e Masaka oba muyite RDC, akyusiddwa n'asindikibwa mu disitulikiti y'e Nakaseke. Bino we bijjidde ng'obutemu bw'ebijambiya bweyongeredde ddala. Nga buli kadde abantu bayongera okufa. Enkyukakyuka zino zirangiriddwa Minisita w'ensonga z'obwa President Mmire Babalanda bw'abadde ayogerako ku nkyukakyuka zino ezikoleddwa mu babaka ba President n'abamyuka baabwe. Ng'eyo nkuggyeyo enkulese eno mu ggwanga lya Amerika nga kuli we nakugamba nakuleetera nene gulye ne nkugamba nti munnange nti bbomu yategebwa omusajja yali tanaakumanyikibwa netta abantu 10 n'abagwamu nga kw'otadde n'abajaasi b'Abamerika 13. Era olunaku olweggulo emibiri gy'abajaasi b'Amerika 11-13 abafiira mu bulumbaganyi buno ku kisaawe ky'e Kabuli gidiziddwayo ewaabwe. President wa America Joe Biden naye yabitaddemu engatto n'ayolekera wali ku kisaawe kya Dover Air Force Base okubaawo ng'abagenzi bano bakomezebwawo ewaka. Ng'eyo nkuggyeyo enkulese wa President wa Zambia eyakalayizibwa Nkayinde Ishilema, omukulembeze ono kigambibwa nti yagobye abaddumizi b'amagye bonna ne poliisi nga kw'otadde n'alonda abajja. Awadde ekiragiro nti munnange enkola ey'okukwata omuntu gw'onoonyerezaako tekunnaggwa. Era ono omukulembeze yasiba emirundi egiwerako ku biragiro bya Edgar Lungu gwe yaddira mu bigere. Ng'eyo nkuggyeyo poliisi ekutte abantu abasukka mu 15 ku byekuusa ku ttemu ly'ebijambiya erigenda mu maaso mu bitundu by'e Masaka. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi Fred Nanga agamba nti basoose okukwata abantu 6 mwe basusudde bano 15 ng'abamu ku bano bananze abaza ku lyalo. Era agambye nti bayiye amagye mayitirivu nnyo mu bitundu by'e Masaka nga kw'otadde ne poliisi ez'enjawulo basobole okuba nga bakuuma eddembe. Wabula nga tukyali sayidi eyo yennyini, munnabyabufuzi era mulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Dr. Stella Nyanzi yategese okwekalakaasa ng'awakanya ekitabantu ekigenda mu maaso mu bitundu by'e Masaka nga bakozesa ebijambiya. Nyanzi yagambye mbu y'enzalwa ya Masaka era tayinza kutunula butunuzi ng'alaba abantu be bafa baggwawo. Ng'eyo nkuggyeyo Kyaddaaki gavumenti ye Rwanda Ewaddeyo omulambo gwa Munnauganda Justice Kabagambe eyattibwa amagye ge Rwanda kubiteeberezebwa okuba nti yali akukusa ebintu omwali omwenge n'ebizigo. Kino kiddiridde okuba nti abafamire b'omugenzi Justice okuwanjagira ab'obuyinza mu Uganda ne Rwanda nga basaba bambi babawe omulambo gwabwe at least bamuziike era Rwanda n'esalawo n'eweereza omulambo gw'omwami ono. Ng'eyo nkuggyeyo nkulese wa pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform oba bakiyite NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu, omwami ono yagambye mbu ettemu ly'ebijambiya erigenda mu maaso mu Masaka oba mu bitundu by'e Masaka kabonero kabi nnyo era nga kano akabonero kalaga nti gavumenti eri mu buyinza eremereddwa by'ekola. Kino kiddiridde ettemu ly'ebijambiya okweyongera buli bukya ng'era bwe twogera abantu abasoba mu 27 be bakattibwa mu bitundu ebyo. Era omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti Mathias Nsamba yategeeza abakungu bazabeetabye mu kuziika omukyala Maria Nakato yatemuddwa ab'ebijambiya nti munnange omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform oba kiyite NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu waakugenda kw'e Masaka akungubage n'okunyola wamu n'abo abaatemuddwako abaabwe ng'ab'ebijambiya bye bagenda mu maaso bikola. Tusaba kimu Mukama emyoyo gy'abagenzi agiramuze kisa. Bino bye nsobodde okufunira olunaku olwaleero mwebale nnyo okwekuumirawano ku Ugandan Chosen TV mikwano gyange. Njaga mukimanyi nti mbaagala nnyo mwenna abeekuumira wano ate gwe munnange tinaakuba ng'osubscribinga genda mu maaso abike ng'osubscribinga
subscribing amunange atetela yo turning on the notification bell. Mubele bulungi, bye bye for now, stay tuned.